Essaawa zino mba nnyingiddewo okubanga nkutuusaako amawulire ageetooloola eggwanga lyattu Uganda. Naye nga kye nsinga okubanga nkugamba nti vidiyo eno gimpeere like then tusobole okubanga tweyongerayo. Naye nga obutakulwisa gwe atanna subscribinga kikole mu bwangu n'embiro weyunge ku mukutu ogw'abantu abayitirivu abeewaayo okubanga bafuna updates zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Essaawa zino mu ggwanga erya Uganda waliwo olutalo olwazzeemu okubalukawo wakati w'omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine Kyagulanyi n'omukulu amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba. Fenna tumanyi nti omukulu ono Jeno Muhoozi aina olunkulu lungi nnyo olw'ensonga nti avaayo n'abaako statement zakola ku mukutu gwe ogwa Twitter era nga teyabadde mubi. Olunaku olweggulo era yavuddeyo n'abanga abaako bya postinga ku mukutu ogwa Twitter asobole okubanga alumiza ddala Bobi Wine. Muhoozi yavuddeyo n'agamba nti me and my young brother Kabobi arguing over who can fill my father's shoes thanks to the best artist in Uganda. Chintu. So omukulu Muhoozi ono yabadde a provokinga Bobi Wine bwe yavuddeyo n'agamba nti ye ne mutowe gwayita Kabobi ngagezaako era okulaga nti oli muto ddala ku ye oba ne sayizi ye ntono. Mbubbo nga bo babiri baabatudde mu lutuula olumu nga bakaayana ani ayina okusikira kitaawe oba muyite genotivu habura Museveni ani agenda oyimirira mu bigere bye. Era n'avaayo n'agamba nti yeebaliza ddala Bobi Wine okubeera nti ye artist akyasinze mu Uganda. Bino byonna yabyogezza kujerega na kuvola era n'ateekawo n'akagambo kintu okugezaako okutegeeza Omuganda. Era ebintu bino Bobi Wine naye teyabadde mubi kwe kusalawo n'avaayo n'agamba nti Bobi Wine yamwanukudde mu bukambwe n'omulagira ddala nti ye obusungu bwe tamuyinaako yadde obuzibu wabula talina kyamwetaaza. Bobi Wine yagambye nti I'm not your brother and I'm not competing for your father's shoes. Owulira nti Siri muganda wo era Siri mu competition ya kubanga tusikira ngato za taata wo. Nagamba nti you are entitled to Museveni's shoes nti gwe ayina olukusa okubanga otwala engato za taata wo. Nagamba cows and even his heart nti gwe ayina olukusa okutwala ente za taata wo otwale n'ente ze otwale n'enkofiira ze zasiiba ayambala. Nagamba nti one mistake you make is to think that Uganda is one of your father's property for you to inherit. Namugamba naye ensobi emu gye mukola gye mulowooza nti mumanyi nnyo nti mulowooza nti eggwanga erya Uganda nti property mugamba nti mulowooza nti Uganda kintu kiri awo eringa nnyumba ya muntu nti buli anaayagala y'anaasikira. Ye yensobi yokka gye mukola ki gye mukola ne mwerabira nti eggwanga erya Uganda liriko bannyiniryo ate lirimu abantu baalyo. So ebyo byonna bikole naye ng'olina okimanya tobangako muganda wange ebyo neesibako sikumanyi. Oyo yabadde Bobi Wine nga yanukula Muhoozi mu lutalo olukyali awo ku Twitter. Muhoozi agamba Bobi Wine muganda we ate Bobi Wine amwegaanye n'amugamba ye ebyo eby'ekisiru bya Muhoozi si byaliko olw'ensonga nti yakimanyi bulungi Jeno Muhoozi oluusi taba soba 24/7 wabaawo essaawa ng'omukulu taliiko. Kale ku PROJOURN Media tukuwa updates zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda naye nga nkusaba ekintu kimu mpa komenti awo mbuulire ku nsonga eno gw'ojogerako ki then tusobole okubanga tweyongerayo naawe ate nabusikurayibinga kikole mu bwangu n'embiro oleme kubanga osubwa mawulire.